Tugenda kubanga tolekere kitundu kyaffe ekyokubiri. Naye abaami mwenna mwenna abadde bakuba amasimu nga mugamba segawa naffe tulowoozeeko era kye kiseera nammwe mwalowoozeddwako eddagala erigenda okubayamba okubeezaawo amaka gammwe okuddamu amaanyi ag'obutonde oba amaanyi ag'ekisajja nalyo weeriri. Eddagala lino eno togenda likozesa nti buli w'oba oyagala ng'olikozesa wabula olikozesa era n'otereera obulamu bwo bonna. Atawanyiza obulwadde obwa ulcers naawe ayagala okusala omubiri kujjukiza eddagala lino lya abo teriyina side effect yonna n'oba obe oli bweru w'eggwanga lijja kuba nga likutuukako. Tugenda kuba nga tulekera ekitundu kyaffe ekyokubiri temuvaawo. Chichi sep haba dicho na msizanya kale si katonda gofu oligwane mu moto banai onziruka mali oloza nakurabye gulo chokabana fane mujeba leko kale na ujeba se kale chichi chichi wadde chikudusa na alabika ulabika toli muterevu yebale konye kale sebo na ujeba aha mamo ina uko kateva akateve ha lero atenno mbabulire bwe mubanga mukyala mulagenga ko kubudde nti tujja kujja katirabo kati na akateve kenyini sina jenkajja wandi batuga manti njja kujja kati mulabe yensonga ki eri na akateve tete oba tula tule kukana ate mukolere ki munnange omuntu bw'aba akyala alaga naye mwangambyeko nti ngenda kutya mwangambyeko wano ndi ku mudaala gwange neetereza tunda mmere yange akatebe embeera n'aka kamu ate ne ku mulimu tebatera kukyala ekyamazima tubadde tumanyi nti tuze sofiya nti wano bawaali sofiya nga mumwagaza ki uno mubigambo byalagaye mwami we obakubira mwami we sebota kankubuze nkalambale watandika ddi oyagale muwala wange era kyajja kitya era mwatandika ddi mama akusamye kitya nange nkwagala nnyo naye mwatandika ddi kwejja emyaka gyo okwagala muwala wange mama n'obuwombe obw'ekitalo Sofia tulude bana na tulabagana. Naka akalevu. Mamba tubadde tumanyi Sofia yakola wa. Naka tebe kanka kujeko. Ate golabi katomanyi na buku. Ate nze nyiza nokuku atako kuba nokutegera siku manyi. Mana emwerega. Katodi da akalevu aka akakulu akazibu. Noli oko kateka ku mwana wango omuto omuto. Ha? Bogenzo okulabanga Sofia size yo. Nina mwaba bani wabula mucho oga. Ne mama siri mukuru nyi. Oli mukulu nga n'enviiri zizo tezinnamera zaamera ne zikutuka siya tuleke n'okutulekana mama badde tulina ensonga ekuleese nsonga ki nsonga bakujogerere wano kati ogenza okulaba gwe ssebo ono oyise naye agenza okulaba nti ebyo ebintu babireeta ku mulimu wano wamwagalira ku mulimu mama twate tusuubira kusanga bobu ng'omusuubira kusanga bobu tusuubira kusanga bo Sofia kubeera bujja omusanga wano wawe yagambako nti wawe oba wasula olabyewo obuliri bwe olabyewo ekisenge wabula nno nawe tojja kuba mwangu kati kakati mama omwami ono lwakuba nti engeri kati gy'oli nazaalawo kyova atasobola kwogera buli kimu kyeyetaaga kwogera naye ensonga enkulu eri emu omwami ono kye mmanyi wali omuwuliddeko nga muwala wamwogerako simuwuliranga nako kati gw'otegedde otya nti yeye njijukidde njijukidde yamwogerako kati kitegeeza ensonga ebadde tulese wano tubadde tuzisinkana Sofia kubanga Sofia mu bigambo bye yamugamba nti akolera wano simanyi lwawekiri akolera wano
era ntero mmuleka huko nange nintambula naye nga anyambako natambula nagenda era kati amulese yeka andi kati nafe kitobade tulowooza naye mu byonna ekikulu kya byonna omwami ono sebo oba omwami wa muwala we omwana wange Sofia yamugye wuuyo bobe bamanje bejje amatamanyira kigambo obuko obuko abadde asomerawo Sofia kati Sofia tusaba kwetonda ku lwekyo kati Sofia gwe abadde agenda okunnyonnyola ebyo mu byonna maama ensonga eriwo eri emu okiwulira bulungi omutabani musonyi kyakoze si kirungi anyiziza nnyo laba engoye zansanze nze mmanyi obukoce kiraba engoye zansanze anguddeko buviwe ate ndowooza katonda mpite na Sofia Sofia mumanyi unyiziza nnyo naye ate ne kati kale tukoze ensobi era tugenda kuba nga tugitereeza naye kale okutereeza tetuganye naye emyaka emyaka gisusse nnyo kye kirevu kikulu nnyo banna kirevu kikulu nnyo ekyo oyo ayina kufumbirwa yogera ku kirevu kyo ayina kuwasa mukazi nga ayina emyaka nga mu myaka gyaffe naye nga akaana kange ukalumbye kato Mama era nange siri mukuru. Naye kye kirevu? Mama akuba nti kati mu ddiini yaffe gye tukkiriza ey'obuyisiraamu ne sunna kirevu kibeera sunna. Kati kakati mwami Abudu yogera ensonga etuleese ekyo nakyo kiri. Mama ensonga ebadde etuleese kuba tubadde tusuubirawo Sofia tugyogere ne Sofia ebbanga lye ndabidde Sofia nga tujja twogeregazganya ku nsonga yaffe etulemesezza okubeera obumu. Yasonga kutoka eri bakadde ababiri. Abakadde ababiri. Mama ne taata. Ne taata we gyali eko. Naye kale lwakugamba nti gyali eka. Era siri nnyo mu mativu nnyo ku gwe. Naye nga gyali eka. Taata we gyali eka. Omukyala maama ekikulu kya byonna Sofia yasiima omusajja oyo. Ndowooza ekyemyaka n'ekyabiki. Byonna kuba omwana ali myaka asatu mu etaano. Ekikulu kya byonna yakula. Kati omwami ono nnyonnyola ensonga. Kati maama twalagana ne Sofia nti omwezi oguwedde tujje tukyale. Naye Sofia n'atamuka bulungi. Ate lwaki? Nga agamba nti obuzibu obuliwo nti maama wakyaliwo obuzibuzibu gye eri maama okujja ewaka. Ate buzibuzibu. Namugambako nti tomuleete. Yangamba nti bwe wali omugamba tujje tukyale. Ewajja otugaaji obadde otusindika ewaka. Yangamba nti siye kitaawe. Siye kitaawe. Gwe kati olina kitaawe omulala gw'omanyi. Nedda maama. Nedda maama. Kuba kati ate ye bwe yatugamba yasuubira tukyale. Ate ye agamba. Nti we wa taata tugwoga nti siji lwaki. Nkugambye oli ye taata we. Nze muzaala. Oyo omwana nze mutegeerera era nze nina omulaga ekituufu ekijja omuyamba emyaka egijja maaso. Oli ye taata we. Oyo amakaago g'olabye emmanga awo ge ga kitaawe. Saagala muntawaanye. Kakati bw'oba olaba, bw'aba alaba nti ye si ye kitaawe, kati munoonye omulala gwe katugenda omunoonyeze gy'onomwanjulira. Kati maama natufunatutyo, bola nga twali tuzze tubuuze Sofia ekituufu. Wali we wa kitaawe, nze we namulaga we wa kitaawe. Siina kye nnyongerako kirala kuba nze nafere nkya ne muzaala. Kakati maama Sofia ye wali tuwogereko naye. Sofia taliiwo. Kati kakati maama, byonna mbiwulidde. Kati abo owa kitaawe we tulina okujja okumukola. Era we mba mulina okuguteeka ewa kitaawe ate munaaguteeka wa neiba. Era gulina genda wa kitaawe nze gwe namulaga. Anti atandise obwama obwono obwama otebwonoonye maka woowoogwo. Sofia mu bigambo byalaga nti taata owaawo omwami yaffe. Era nange bwe yangamba. Kambuze. Kambabuze. Mwe
sebo oli muchi ndi muganda nyabo ewamote mwabya nyimbe kwabya nyabo omuntu obwafate mwabya ne musawo omulala omusika si abatata kakati chichi chobuza tata womwana yafa ne wabawo omusika omusika ya ino kubatata kachi atoduka budusi Nadi nai, nadi usi atengo li nazara. Ata li nazara elio vigumide kuwa wabigumide wangude kubu. Kulida no. Kakati mama, nisonge ndara Sofia jayo gerako. Agamba eno, bachikachi dara. Elano muziro malara. Kakati nere jari tata we, wachikayo wachikachi elano muziro malara. Na kulabi enti uja kuleta nyoru gezi gezi. Nogo ublevu. Obo ublevu tewa kulida wele. Katibu obo olaba, ntoli siye kitaawe. Mufunire kitaawo genda eke wafoma nyo joba domulumba omufunire kitaawo omulalo genda omufunire kitaawo kati kakati bena byogeddwa mama era twagadde kusaza mu mirimu jo naga de chikuru cha byonna kitaata wa Sofia yani te yamugamba gomalaga kwani Gumalaga kwa ni dizori kwa na nabe chikacho. Anti, omulaba oyo, nze nagambi. Alimwe bintu ebitali bitu. Sebo, te yakubuli ya chikacho. Kati bidibibili, nechi chichia mutawanya. Hale mamu ole medbo mwawu ya wechike chitufu. Yetuwa tujio kuchara. Tate yafa, bwe yafa netumuabizo olumbe, bwe tuamuabizo olumbe, mutabani we ya musikira ya chitawu. Kati bwe bobo wakanye, Geno muwe njina ni chitao. Mwa umama angati kwebe dembo. Atetu kati nkolechi. Nze mbagambi. Umwana. Tata we. Yoli umwami yafa. Nitumuwa umusika. Umusika na ejari. Ye tata ya vera tata. Esa wazino. Yakola anga tata. Era yakola ya dalanga tata. Haye ya dambigere vyoli. Tata we ye. Matide nesu. Tipe necho, wangu liye mama. Kati mama tusaba. Kutuwa urukusa. Uyugireko ne Sofia. Tusoburo kujambo tongole. Ili tata. Sofia nienda mmuga. Nti olulenzi lu. Olulunchi. Olubala gavu. Oluto. Luja. Niyanzizage mama. Niyanzizage. Ate mune naba kolera. Chimwe sima biyabu. Mwe bale kujja kunda bako neba ne mtu wange naku te mtu gwanga ko bugwi kale mama katika kati mwami yagu kati cheche bade chikudusa ngoma nazala tomwa ate naza ati ngizi kugatugeze tutuke ngiri gese susubira obatwanti zezele sanyu nji na mani Sofia yali Sika tunuziru kemu wehaga na mani Sofia. Kati chita geza tugende wakawa Sofia. Hidi kwa kulaga mbara Tugende wakamba Sofia na hii. Mama wali hindi waya watu. Mtata. Paa tugende wa Sofia. Chema intaratali hii. Tugende wa Sofia. Tugende wa Sofia. Tugende tubideki. Sia kate nyezo kutia kumo tugwenja gara. Tugende wa Sofia. Batu wa kilumu kubide simu. Bala tensubige tuwa kwa ze wano. Mtaswa kakubi la Sofia. Mtu wanamu kubi la simu. Ana iti jambachi lana. Kishende chituli kumpi mtu tugende. Tugende yo. Kasaba tugambi ya yari waka. Ate mama asigadewa. Mbalimu jia korela. Suke tugende tuogene na. Tugeche ana asara u. Zewo. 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 Zewo
Kati wabweru wankubide kusimu ntujia. Uba wangabie konti ogenda kujia wani. Anna. Buli kimu kino ntagisanga simu buli kimu simu buli kimu simu. Oina kuntegeza ako wano woja si wawo. Si uwo. Wano wa mama. Sophie. Kano gaise makago. Sophie. Otugoba obono tuyingiza. Siwa goba. Na atena awo itiriza akajanja. Banda yotija. Olingata ina mukazi. Ibi biga mufi kutoka mugwe. Wado ya gala bifu kutoke mwana. Kubango nyiziza. Wani nkubide kusimu mbo ogenda kujia wani. Na hateto nkubide. Ojota yono yomulese ngani. Esi koti bodegadi ani. Akola ngani tumuita tuti. Mugenyi. Mugenyi. Hmm. Wankubide konti tuina abage. Nasu vila mnyumba temuba kubo. Temuli kubo muyani. Ne Sophie, utoja kunzi jamu mbeira. Sisora kujamu mbeira atoto tabu kila wano. Kupa wano si wachitao, wano wachitangi si wachitao. Uruwariru, inzi zetu marilize chalema. He, chiri wache kukendo umarilize chalema. Boba angu umuli langa, tuonja gala. Uruwari chenja gala manye. He. Nti tuonja gala, nipo boba angu onja gala. Tukirize, tuyingire, tuogerensu unga chivwe. Patukube mfunga na kucharo, bondaba manye nga kwenye kwa gala. Kubanga ndaba akajanja kasusi. Buli jion kubile simu. Nungaba kusika. Si kubide. Nzize bukolo kolo. Hey, olinga agama mbubia mpaka. Tata. Ne Sophia. Kubanga ndaba ate. Ochisusi zamu. Olagi kwa yagala na kumukumu. Sophia, wacho nimiya bote. Kulumia. Kulumia mungeri. Uwezu okuloguza. Kwa nana utoti jianyo. Uwezu okuloguza. Siti jiza. Yenda kudidachika. Yenda kugumirira ngata wasanga. Kungata ina mukaze waka. Tata, nema nyindi namba bidi. Na hatika kisusa ye noti. Hakati jonga kakususe. Kati otogo batu gende. Sima gobye. Na hatika ino soko chogira. Kunza kakajanja kukanta. Chechi indese, tuchogire ko. Tuwo obude. Tuture wansinga abantu abakulu. Tusoro kubiyo gira ko. Tulabi chigina maso. Ni ingu mbusa miyara. Untumeza mamotoka. Untumeza boda. Ebigere biwe. Injala ziwe demu bigere. Bike nunumi umutuwe. Kona wane mire kujija kuba, kujija kubu, kakatolo za wabani. Kona wa, neba na. Katika kati, mchala Sophie, tuwe nyanzi zenu. Kusoko huko gira kuku nafu. Adebu wa yugiro yugira angani? Mbade nisabu ukumo mbubu wala. Kupale tuze mbubi, zisiri spray, zisiri tu. Olinga agama, tiburijo embangi endo kumo mtu ula mbunga. Katika kati ya nsongeri emu. Sobolo kuingira kumwele, nituugira muki dachika tano kukuni. Kwa nangi chemosa, watu ingira mwini. Wakati minene vyo kuleka na temi. Hati nonze nkuburi, wakuba goyo gidi. Na yoyo, abade tagenda ji ingira nze ya chitango. Kubanga wano simu jisi, atera kudijua wano siwe tusinka. Nenge lijo yo gidi, ngazene muku wano kwa nkume kwa guntu ula makoro mwini ingira. Mchanka nangu. Maganda wa. Kodi. Sophie, tuweanza nyo tuwaneliza. Unaanzonywa kuteka mu bintu nga bineno. Tuweera munnange naye kyetaagisa. Ebiseera bisinga si kirungi kwelowoozaako ofika. Tulina okulowooza n'okubalala ku mitima gy'abantu abalala. Nga tubalowoozaako ki? Kati ng'omwana omwami ono mwakomplaininga. Nakomplaininga kyese wabeere ng'okomplaininga kuki? Soko olirizo oli, nangu nja kumpoliriza. Nsonga nja kumpoliriza ku. Ichiloto chwa mchala ina kwe kufuna umutu kwa ya gana. Ilu ya sobola, ukukiriza, nomuleta, nomuanjula, mbazadeo. Katwa mwami ono wabanga ya vayo nakiriza, nti ye asobola ukujia nomuanjula, mbakadebo, mbantubo. Chitegeza chikuwe sechitiwa. Chimpesa HTV na HTGeza kujanga atija kuroku wanga chikenda kumpesa HTV. Anti kachoraba. Nozona atero kuhise vivulu necha alocho nochi kungane. Ne polisi ojiite. Na haba akachii uko tumanyi. Sophie. Ondaba bulonji. Nkulaba bulonji era bulijjo nkulaba. Uchimanyi ti kuagala. Nchimanyi wewovo njagala nkuli intia. Nili wacho nnumia wote. Luwacho mara wawala mwani. Chukate tuonsesa. Mala wobu la mugu. Mala wobu la mugu wangi. Ndiya mungeri. Mwetu wendari kifanana. Chogambo si useru wakubanze. Msi useru wakubanze. Elamba dena atero chikubuza ngoo si uka. Sophie olaba mwekwa ze.
Nokoga kulwani. Nkoga kulwo. Ne Sophie chigenda kutoka ekiseera. Eh? Ngambe ekimala kimala. Kulwo. Ndinda kosalawo nawe. Kimala kimala. Nda segawa. Segawa. Omuchara tatana tegera sabotani sekolima. Segawa. Ndinda ko wakati okwo. Mama mugambe ko akoli majoli nti. Mhm. Torama. Sebe kimala kimala. Mama. Ensonga eriwe eriyemu. Unatusonyiwa kunjogera yono. Na ye, ekimala kigenda kumala. Uli ya blonji. Kuchi. Ensonga eriwo, umami ya gala kutegera kitufu. Ali kulisiti. Oba siriku. Oba tariku. Ali nga agama mwenyina lukalala ngenda nunda. Usebo okuvadi. Baby girl. Okuvadi nga ngenda nunda okolo lukalala lw'abantu benyina. Sirika. Nedda mkwano soko. Oli nga agama nti bw'obeera yobeera ongeya. Okimanyi nti bw'oyomba obulungi bw'obufa. Bufa? Hade mbadde mbwagaza ki naddala nga ndi ku muntu nga gwe. Agenda ndala asami kwa lwa mikwano gyo bagwa bagwa ndoza ne ku kyalona tero kuyisa ekizindalo. Obagambi. Sophie. Ekituleese wano olwaleero. Tuli mu maka ga taata. Okitukoze bunyi taata taliwo. Lwa kubeera saabaanirize we muli. Era mwazze kuba mwe si kulwa. Mbadde nkusaba mu mirembe. Tusoke tugonjole ebintu bino. Sophie, banga ki bitulaganye okujja okukyala ewa taata oba ewa maama? Ninga tolimpa nti oba taata yawadde lunaku bwe ruti oba mu mwezi bwe guti wazirungamba nje kyogerako nje kyogerako nange mpulira mbikooye sibyampaka sibyampaka kubanga agamba mbu ate katoyagala kunsalirawo sebo oyagala kunsalirawo ne eyo gyotuuse oyina omusajja omulala omusajja omulala simuyina naate saagala kumpapya. Toyitiriza nnyo ate kajanja. Sophie. Nino ntijira kolinga agamba mbu wakajjo otandika okulaba abantu. Kunze kw'osookedde. Osookedde kunze. Sasookedde ku gwe. Naye naakwanjula oba siikwanjule. Si byampaka. Byakunkwata mpola naye ate engeri gy'ozzeemu. Ate ng'oyagala okwanjula. Anti yalina okuntwala eri bakadde. Sophie. Kati gw'osookeddeko? Si gw'ensookeddeko. Nenze obulamu bwange. Kataata otijja biki? Otijja biki? Si kutijja. Naye mpulira nkwagala. Okunjagala kiri awo si musango. Era tekiriimu kabi konna. Naate tekitegeeza nti bw'oba onjagala. Ate otijja nnyo osukke ne wewandikomye. Ne kati naye naawe, Sophia, tuleke. Gw'oba weetunuulira w'ofaanana n'ekikula kyo. Omusajja ono okumwagala namwanga mwa tolaba nti nno oba wamu omukisa naye naakuwa omukisa. Omukisa. Omuntu ali wiringa okubeera naawe okufunira w'obeera ne w'osula n'abanga akulekera ekyo. Kati nsule nga seebasobola okuba agenda kunfunira w'embeera alinga agamba siina waako. Ate musezi. Alinga agamba siina waako. Nga lwaki ekigaana okwebaka? Kati ye ensonga y'eri emu lwakuba ati tojogera. Omwagala oba tomwagala. Okumwagala mwagala naye ate ayitiriza akajanja. Kati oba omwagala, bw'oba omwagala, oyagala okuba bw'oba oba toyagala. Ekyo nkyagala. Naye ate ankwata embwa. Bw'oba okyagala, oyinayo omulala oba toyinayo. Omulala simwina naye ate naawe ebibuuzo bye biyitiridde ng'obuuza nnyo kiki? Mbuuza. Olimbega. Kubanga kino tukikutule kiggwe lumu. Bwe kiba kiremedde okukutula, omusajja ono simanyi nteekateeka ze. Naye mu pulani ze kimanyo kimanyiko nti ayinayo omukyalo mu. Nkimanyi. Naye tekyetaaga kunzijukiza nnyo. Anti. Kati oba tewetaaga kijjukiza n'okkiriza okubeera naye. Kati musalirewo. Omugambe nti munnange we wano w'ogenda okujja oleeta ebintu ebitono byona b'olina oba ebingi oba kino buli kimu kiggwe ensonga muziwunzike. Tuva wa maama wo. Tugenze wa maama wo. Tutuuseeyo. Sebo. Okubadde ng'ogende wa maama nga tungambye ye ng'otijja akajanja ng'olina kanji buzibu ki naawe. Ndabye nga kinsusseeko. Kati nkulekere maama. Ndabye nga kinsusseeko. Oyita ne wa maama. Sophia, mu butuufu ekimala kimala. Njagala kumanya olwaliro ontwala mpakadde oba tontwala. Kati wa maama obadde ogenze. Maama obadde ogenze kumugamba mu nkutwale lwa mpaka. Mpakadde weereese dda. Weereese. Sophia. Sophia, sigani nti oli mukazi mulungi. Eh? Oli mukazi mulungi. Naye ate kigenda kukukisira Sophia tubuuza nti jokwe nguya. Hey.
Sophie, Sophie is across at him, Muganda Wabakazi. Send him Muganda, Sophia, you're going to be a Sophia. Watu chikutula tu chikutule funa abalala kubanga ndabo mpapya nnyo oliga gwansa lira okati segawa nenda chita achita ho chita nenda chita ho chita chike chita watu njagalo gendo chita ngalogena kudamu kunsumbu ayinzo kuba ino musajjo mulala ngaze Saga obere umoroza nti okusalawo kubera kwangu kubera asobera wana babili oba basatu newe ise bulungi n'enjogera yo osobola kubera nda yayogera gwalonda oyogera buli kimu kya balozeza kya batambuse omwana na ine ndoze kama nti olokuba ino mchala yensonga lwacho olwawo okusalawo ayo si yensonga nda sagala kumpa pya omvuga supidi nkwata mpola Sophie oli mukazi Oli mukazi wa bei. Ochiwulira. Oli mukazi alagwako mbantu. Oli ya Sophie. Na yindya galombulira olwalero. Bobanga tonjagala mu mutima gwo. Ngo oli tojja kutwala mu bakadde bo. Njagalombulira amazima. Nkimatire mu mutima gwange. Nga nesega waawulira. Ne bobanga onjagala. Nga bwe nkwagala. Njagala okyogere ensi yonna ekitegeere. Kakati abudu. Ompulira bulungi. Nkulya sweet. Saagala kumpapya. Ndekando oze bulungi ndekansalewo. Nate golinga agamba gogenda okunsalira. Olwedo linge yansaliddewo. Nogena ne wa mama katongambye. Noja ne wano nga tongambye. Tuna te banga dene. Oya katumali kuweza miaka kumi. Nga kukwana. Miaka kumi jimari kuwe tuwaliti miaka maitano musavu kumi jiweze tuweke tufumbiri ganwe. Olinga ya galo ukunde etero kwe jusoruna kubina kusinkana. Kubango okay. Ine ngeri jompa piamu. Nenda vila dalango olavi kwa inacho ombalida. O inacho obala. O inacho obala chesimanyi. Segawa. Sophie kasoke mwe mwakati. A inacho kubuziza. Saagala kwa kubina saidi ya. Umecharo yu rachu ya galo muwasi mbunami. Duwachi muwasa mbunami. Kwa nini gambo mbula? Bidia niko kuroza kwa Sophia. Soko chidemu. Duwachi ya galo muwasa mangu mangu. Echi soke la dala. Duwachi ya galo muwasa mangu. Mwagala. Chimu. Echi oku bidi. Sagala kwa mtu waliko. Na uwo mulaba uyo mutunulire ngani antwala uyo mutunulire ngani antwala biweddeyo tebinna bakugwayo ekirala family yange mwetaga toyina mucyana omucyana yali na yinono bamwagala tinenge mwagala Sophie lwaki wakiriza omwami omufumbo mwami omufumbo namukiriza kubanga sharia bweragira si kibi era si kiina akobuzi Na atopu zibu bwe mufunyemu ampapya. Lwacha ampapya. Kati waneno, kali, tetukanye choku papya wechili. Kati ogena mutu, uwa waino gena mbaka dabele wonga manyiu. Eftu fandeke neroze. Sophia, tuli bantu bakulu. Mugame tino,
wano oba wali oba wali wayinza ogenda mbakadde singa kebe tuzi mukuru sega wa so kuliki byakulenye tusedes ajja kugende wa tata naye njagala mpo obudde tata so kenjogereko ne mama mama utuogedde naye wade tukoze enso nibye mwayogedde naye sibimanye kitegeza sinna yogerako naye atugambe tata wabera waneno nzate tata gwe mmanyi ndi lwaki mbamba gamba mundekeze ngendo okusala owe ngendo batwala mwanyi n'ensonga zo kati simanyi ogenda zikolote kati omwami wakuleka nafuna omusajja omukazi omulala ya manchi abasazeewo ate nze namugaana muntu mukulu segaba segaba tugende okugenda kusaba tugende Sofia asokeye sorting nga yo muntu kuba bwe tubadde wa mama atugambye tujje waka sibo atugambye na atugambye ekyokubiri tinibe tuba tuleeta bintu tubireete wa tubireete wa ne waka mama wagambye kakati gwe simanyi lwaki okalubya tenga twagalana lwaki okalubya ondabye nga akalubya ndapo okalubya otesa nga naye atenda bumpapya sadde njagala onkwate mpola kati buzibu ki obuganyi nga ne mama tugambye tujje wano ne tata wali tewali kiganye naye ate njagala onkwate mpola nfune engeri gye ngenda okugamba nga maze okwogera ne mama mama sinayogera naye gwe wetuminkiriza n'ogenda ewa maama n'oyogera naye nze nga simanyi kati onsuubira kuvaamu ki era osuubira kugamba ki nyenfa ki naawe ongambye n'okungamba mbu ogenda oba ogenda genda kulabika era wafunyeeyo omupya simuyina gwe gwe njagala naye tosalawo bwe buzibu tosalawo zikwakati zinasazeewo kujja wabakadde kukwandula kutubatuwowe nkutwali wange kati mpaamu obudde oba toyagala kumpaamu obudde gw'omanyi nanga awo mba sirina kyakukolera segao naye ongamba okufuluma twazze babiri tugenda kufuluma nkuleke ne Sophie segawa oyo mulaba ogenda kuyambibwa oba nedda so njagala kuyambibwa kati soko ofulume twazze babiri tugenda aba kati mbireke tobireka njagala kwogera na mukyalo ono nze kuleke ne Sophie ku beautiful beautiful girl one atonne kwasa kunze loteka kongalo ono ani Yesega wa kwera liikirira kali tugende fenno bogana. Awi nabyoge nkwegayire de tula jotu de tomusemberera. Ate making sure ati byoyogera bikwata kunze naye toyongera mu emirala. Nkulinze wano batengenda kuba kulingiza. Nga wera liikirira kuyite mabega botero kola mikwano jo. Botero kola mikwano jo nga wera liikirira kuyite mabega. Lwali ogamba sikwagala nino kukuma. Hey. Kuma. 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 Mwanyinaze. Naye mwanyinaze. Omusika wa taata wano. Ate nze ndi wa kika kirala. Mama ne taata bafunamu obutakkaanya. Mama kwe kukola ki? Kwe kundeeta. Nze nakulira wano naye nga si mukulu. Ssenyange ani mukulu. Ssenyange. Ssenyange ye mukulu. Kati mbadde mmanyi nti mwali badde mu maka ga musajja mama gye yafumbirwa omwana g'Oluganda. Tojja bitegeera bizibuzibu. Binnyonnyole mutegeere mukeberemu. Kati maama. Kale simanyi na ngeri gye nnyinza kikugambamu. Sooka ombuulire kuba kati nze amanya kituufu.
Njagala kumanya kituufu. Mama, yafunamu obutakkaanya ne taata anzaalira ddala. Kwe kuvaayo n'akola ki? Najja mu maka gano. Kati taata, ate ye ssaawa zino we mugamba nti njagala kumutwalira omusajja. Tasobola kukikkiriza. We ngamba maama ayogereko ne taata oli. Ate ye tayagala. Ayagala omusajja mulete wano. Wanene wa wamanyinaze senyange ate kati senyange yasikira tatawe yasikira tatawe tuwano wemba muleta naye ate tatawe aniwa tatawe yafa yafati ase nebyo biwavu okay nebyo biwavu tatawe yafa katono yemusika naye ate baine engeri gye beekozaamu ne maama etanyumira. Babera, oh, basis, I to be a very cosa. Civita Gaida. Catabo church chassis or cool no mutu. Major chassis or cool no mutu. Simani were true for woeing take a drop of water, mammy, one go mind, Jura. Ye, mamma, yagara mulete one. That is the sober accumulator one who comes and you are chicachi, and I'm in Jagara mutu, and you are tata. The church is single, Punta Wanya. Ate kye sijja sobola kugamba musajja kubanga kuweebuula maama na kumuyisaamu maaso ekyo sisobola kyogera kati bikyansobedde ekyokkola kye simanyi. Ninayo omusajja omwagala. Omusajja mwagala. Olulwedde omufumbirwa. Olulwedde omufumbirwa simuyinaako buzibu bwonna. N'ekyokkola ekituufu kye sikola ki? Kye simanyi. Katumanyi wakutwala musajja. Simanyi wakutwala musajja nguge mazima. Kadatowe umuita wisi nota nukombeda na yetu chima chiti. Neda. Chiwavu muka okubanga. Echisoko musajja. Musajja musiramu nyo. Yeta agebi ntu bitambulire mu mateka. Nino mufu mbidwa mbutufu wabu. Yeta ago kumpasa bulungi nganzije waka. Yeta ago kuowebwa bulungi nyo. Atete basobola mugo wanga tanzije wafi. Tekisoboka kuba ntekeddwa okuba ne mwannyina zaina okungabayo agenda kubeera watya atenge wakatagenze eyo kati obwebuzibu bwennyina kale kati kakati mucyonze mbiwulirize era mbitegedde katulabe kye tuyinza okuzzaako kansobe nti omulundi omulala bwe tulijja wano litwaniriza nja kubaaniriza era nange ngenze kunyumyamu ne maama. Nawe oba anaasobola okuŋŋondezaamu ayogereko ne taata oli. Sooka oyogeremu kuno. Kale, neyanzi. Ndowooza mu birabye. Katulindirire gye byaggweera ku lunaku olw'okusatu ssaawa bbiri nange Ssegawa Mureshid. Ebinyuma bikyali bingi nnyo. Just 07-09-685-2. Kusala mubiri n'okujjanjabibwa obulwadde obwa ulcers. Naawe omusajja ng'oli munafu era osobola okwettanira n'ofuna lino eddagala ne likolera ddala bulungi nnyo amaka ago ne gaddawo. Kale, katukwalagale kuno ku lwokusatu naye nga mbaagala nnyo mwebale kulaba ku ssanyu okugoberera.